Banange, waliwo comment nze nabuuza, what killed this young soul? So ngenda babulira about Arnold, abasinga mubadde mwebuuza, Arnold Barber yani. Arnold Barber no muvubuka abadde mutabani wa Brian Barber. Brian Barber mentor wange, mulabirako ebintu bingi nnyo. Era musajja Brian Barber ebintu byakola ku TikTok. Fena tubyagala era tubiraba musajja wa kisa n'ebikolwa bye birungi. So Brian Barber abadde ayina omutabani ogwewandiise ku baana b'abakulu omu yafudde mu ntiisa mu ngeri embi ennyo mu ngeri etiisiza ddala. So you know, this is how Arnold was has left us. So why yen ensonga lwaki Arnold esaawa zino mufu oba maiti. So guys, chinchade wachiti Arnold yabadde ava ku ambias olunaku lwejjo nga we mumanyi ebyaffe byabavubuka tukyakalamu ne tukuba amabala musajja wattu nayingira amakaage kuba abadde alina omukyala nga balina n'omwana. Naye nga ntoza mukyala we yali atera omuwoninga bino ebintu bye mumanyi nti lekerawo obwenzi biki biki nga mu bwe mumanyi ebibeera mu bafumbo naddala nti omuwala oluusi abadde akeberanga mu ssimu ye nga alina by'anoonyamu nga we mumanyi abakazi abamu. So Arnold bambi akomawe waka omugenzi nga yebaka kumbe omukyala yaguze dda obwambe nga yabumulindisizza. Era kitegereke kuba nti ennyumba eno badde bagisulamu abantu bana omuto Arnold ne mukyala we n'omuvubuka gwakola naye ku saluuni. Omukyala yagambye omuvubuka ave mu nnyumba agenda aggulewo saluuni ku makya kumbe amugobawo ng'alina mission gy'agenda okukola. Era omukyala ono Arnold yabadde yakayingira ennyumba leero ku ssaawa 10 ez'okumakya omuwala ono n'akwata obwambe obwo n'afumitafumita omuvubuka paka omusayi we gwatandise omuyita musajja watu neyerwanako baneiba ne bawulira olutalo bagenze otuuka okugulawo nga Arnold yavaamu omusayi mungi bambi abavubuka bakyalibe ne bamukwata ne bamutwala ekibuli emulago omutekatekako ebintu ebisinga nga yagenze dda. Omusayi kuba omuwala yamusaze muno n'amusala eno wansi kuba nze mbaddeyo ku mochari mulago fabajeyo omulambo ne Brian Barber tatawe. So obulamu bwe bwe batyo bwakomyawo kati abantu ababadde batutte omulambo abantu abatutte Arnold mu ddwaliro bakomyewo okulaba omukazi nga n'omuwala yesse omuwala yesaze mbulago n'ava mu bulamu bw'ensi eno. Naye nga bintu ndoza bibadde mubi omuwala abadde ayagala nnyo ndoza bbaawe nga tamusuubiriza okuba nti alinayo abawala abalala nga mubanya abakazi abamu balina obujja bungi n'obusungu bungi era nga yeera alikadda nti njakutta. Paka omuwala we yasse Arnold Barber n'omuwala naye n'akola ki ne yeesala obulago n'afa. So banaye buli muntu yenna obeera ne mukyala wo webaka naye naye obadde okimanyi nti omukyala yasookera ku makya n'akufumitafumita obwambe oba n'omusajja kennyini naye asobola okukikola tugenda kitwalira ku bakazi bokka n'abasajja mulimu abasajja betumanyi nga mu basse bakyala baabwe. Naye nze mbadde mbagamba ndi proud Ugandan ate era nze content gwe munda abagwenkola wakwagalana. So banaye wo wuliranga omuntu nti temusobodde kweyagala ne mu tambula ogende funa omuntu omulala relationship giveemu kubanga ebiseera ebisinga tulwa nnyo n'abantu betwagala nga tete tubaagala olina omulimba nti mwagala biki ebiseera ebimu enwana ezo zivaamu. Arnold ne mukyala we bonna bafudde balesewo omwana omuto bagenda munyumizanga batya nti bazadde bo bonna baafa ku lunaku lwe lumu mu kiseera kyekimu okitegeera bonna babadde bavubuka bato. Arnold myaka 24 omuwala 23 very young and very handsome guy afiridde ebintu ebyekisiru mulaavu eyekisirusiru ebintu ebyo ebitagasa. So banange abagenda okuziika musobola noonya Brian Barber tugenda muziika lunaku lwankya naye nga nze mbeereddewo Brian Barber because he's a real guy musajja wa kisa tera y'omu ku bantu abagambye nti vayo abantu babuulira ebyatuukawo oba ebituuse ku mubambi ku mutabani w'omugenzi Arnold
May your soul rest in peace, my brother. Zena semba mula baku climax. Nenyumia sanyu miana ene ebujo mula banga mabala ulumu mbanta mdela. Sili nyomu ntuwa mabala ne. Uremba mfurumie muko mbade mula baku climax. Nga obi manyela fana na nyomu tatawe bambi. So guys. Simani chetu ino kola mbio na kusabira moyo gwe gutuke mirembe. No mchalo oyo yakozo go musango nti tetusaka ti musalira musango kuba neye yese mufu ne banaye mwegendereze bintu ebimu nadala bintu byomukwano bino olabango omuntu tomwagala mugamba amazima otambula omuvire temwebera munyonze era bo batonjagala sikura munyera nga nkola kinga nkuleka nga ngenda abantu tuli bangi mu nsi eno sofu nayo omuntu omulala kwagala so omwoyo gwa Arnold Gwo, mule mirembe, for God and my country.